kwanti abagala nabo mbiriri bali batuze mu district ye Ibanda kyokka batulunganya nafunisa Mildred Olubuto ne baddukayo ne basenga ekamengo mu district ye MPG nga batulunganya ate okumusiba oluvannyuma lw'okukimanya nti bazadde ba Mildred bali baguddewo omusango ku poliisi e Ibanda nga bamuvunaana okukabasanya muwala waabwe eyali akyali musomera ebiseera ebyo. Nenzoma sinya fa nimala ko namala nayanga tutu shankalana ngate tuina buteka nimala ngamba sije kubera nawe ngoli wampi sambi ndoja kunne nyeso kola sinya sikisibuli nja manyiga ntabere bweri. Oluvannyuma lwa Mildred okulaba ng'okubeera ne Paul tekirina gye kimutwala, ono yasalawo okubira bazadde b'essimu n'abasaba bamuzeeyo okusomera asome ekintu bazadde be kye bakkiriza ne bamuzaayo okusoma. Kyokka kino tekyasanyusa Paul awo obutakkaanya ne weeyongera. N'alaba mu busima ye kale yalowooza nti waliwo omwana waliwo omusajja gwenyina. N'awaali awo n'ajja ekiro ssaawa ssatu. Wabula kigambibwa nti Paul yazzaako okutema muganzi w'omukono ng'amulanga okubeera n'abasajja abalala. Omwana bwe yayingidde nga tanaba kuggalawo naye n'ayingira. Ye n'atuuka ng'atema butemi nga tamanyi gye yabadde atema ng'amanyi yantemyeko ensimbi. Mu mbeera eno, omubaka omukyala owa disitulikiti y'MPG Ted Nambooze amukyaliddeko mu ddwaliro gy'ali okujjanjabibwa era n'asaba abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu okuvaayo okumutaasa. Buli kitongole kyonna ekyannakyewa okujja tuddemu ate enteekateeka esomesa abantu butya bw'aba anyize bweyeeyise kiki ekiyinza omubuzaabuza nga anyize kubanga wano ndabira ddala ng'akatabanko kano mu maka gano kaavudde mabegako ate omusajja n'atamanya butya bw'agenda okweyisa. Omubaka Nambooze nga lwamu n'abakulembeze abalala bavumiridde ebikolwa bino era ne basuubiza okulwana okulaba ng'afuna obwenkanya. Ngenda okutereza embeera eno ate n'abalala bayigire ku kkapa eno butya bwetuyinza okutambula n'okubeera nga tuli balamu ate nga twerinda. Adumira poliisi y'MPG Jessica Nawe ategeezezza nti bali ku muyiggo gw'abatulanganya kubanga kati aliira ku nsiko. Sitalinzeyo omusango ku Kamengo Police Station olw'okugezako okutta omuntu. Omusango gwe tugulina bwe yamaze kukola ekikolwa ekyo n'adduka naye tuli mu kumunoonya tumukwate era tumuteeke mu mbuga z'amateeka. Paul Bakabulindi ne Irene Mirembe, BBS Terefayina, Gambuzi.